Nkwanirizaako nnyo mukwano gwange yonna gy'osinza okuba ng'otuwuliriza kutegeeza nti okola kyamaanyi nnyo okwekuumira ku mayengo gano. Bwe njogerera Trump ebibye bibi, Trump kandiba nga kawedde mu mukwano gwange gwali eyampuliriza. Lwaki nkugamba bwe nti amawulire agava mu kitongole ekya US tegawoomya nnakabululu gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Ebiva mu ggwanga erya Amerika tebiwoomezaako ddala gwe nnakabululu n'akamu. Era gwali eyo oli muwagizi wa Donald Trump bifeekeera byandiba nga tebigenda kubanga bibatambulira bulungi. Tetumanyi oba n'empeke y'obukulembeze munaagikomba nako mukwano gwange aliyo. Kanjendubawe kutegeeza nti nno oli ku Igi Updates TV kosinzira okuba ng'otuwuliriza. Webale nnyo kwekuumira ku mayengo gano. Abali emitala w'amayanja mbaanirizaako nnyo, abali mu Amerika, abali mu UK, abali Saudi Arabia, Qatar, Oman, Dubai, abali Canada, abali mu Asia mwenna mbalamusizzaako nnyo. Mwebale kwekuumira ku mayengo gano aga Igi Updates TV. Era mbategeeza nti nno mukola kyamaanyi nnyo okwekuumira ku mayengo gano. Gw'ayagala otweyungako nga tunaatwegattako, genda wali wansi waliwo ekigambo subscribe kikoonemu, ojja kuba osobola bulungi nnyo okuba nga ofollowinga bulungi nnyo bye tukola gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Bannange we njogerera birungi si birungi, yandiba nga omwana yafaananye dda mulirwana. Ebya Donald Trump bibi, ebya Donald Trump bibi. Jjukira nti nno Trump n'okuwangula akalulu kano byali mu ngeri ya kusika muguwa, ne kaddamu ne kabalwa buto. Oluvannyuma ne balangirira Donald Trump, ekitongole ekya Electoral Commission eri mu America ne kirangirira Donald Trump n'aba nga ye mukulembeze agenda okuba nga addako okukulembera eggwanga erya America. Jjukira nti nno Donald Trump yali yeesimbawo dda ku bukulembeze bwa America era nga yasaavingako ekisanja kimu. Mu ssemateeka waabwe bakulagira okusaavinga ebisanja bibiri. Yasaavingako ekisanja kimu n'atamatira. Oluvannyuma lw'ekisanja ekyokubiri okubibwa mu kalulu n'atamatira. Mu butamatira yakomyewo ne yeesimbawo era n'asobola okuba nga alangirirwa nga pulezidenti omujjuvu wa United States of America. Newankubadde tannatuuzibwa ku ntebe. Trump nga tannagenda mu kalulu yalina emisango gye gyali mu kuwerennemba nagyo egikwatagana ku bya ssente. Era zaakuba campaigning ng'egyo emisango gigenda mu maaso. Kaakati etteeka mu Amerika ligamba nti omukulembeze waba alondeddwa bamuwaayo ekiseera omutuuza ku ntebe okuvaayo okumulangirira, okuvaayo okumutongoza nti kati ono pulezidenti mujjufu y'atwala eggwanga lino erya Amerika. Balina ebbanga lye bamuwa. Kati ebbanga eryo libadde nga terinnatuuka, nga lirina kuba nga lituuka mu nnaku z'omwezi, nga omwezi guno mu January bwe badde balina omutongoza ennaku z'omwezi 2025 wabadde alina okutuula kujja nga fule pulezidenti wa US. Gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Naye amawulire agavaayo si malungi gwe mukwano gwange ali eyampuliriza, tegawoomya nnakabululu. Amawulire agavaayo gandiba nga geeraliikiriza dda Chief of Defence Force General Muhoozi Kainerugaba. Jjukira gye yabagambye nti nno alindiridde Donald Trump omuchwezi atuule ku ntebe y'obukulembeze balabe ekyokuzzaako olwatandika okulumba ebibuga kimu ku kimu. Byonna byonna ebibuga bye yakumenyedde atandika ebirumba kimu ku kimu. Omwo mwagenda n'okuteeka okufuggaza ba white mercenaries abali mu ggwanga lya DRC nabo amala okubafuukuuzaayo. Yabagambye mmwe mulindeko Donald Trump atuule ku ntebe y'obukulembeze. Naye ndabanga ebirooto bya General Muhoozi Kainerugaba batandise okubirinnyamu eggere. Gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Abasajja kiki bamwagaza Chief of Defence Force? Adde balinze omuchwezi Donald Trump atuule ku ntebe alabe ekizzaako, alabe ekiddako, asooka afuggule amawanga, aswaggule ebibuga byonna byonna nga bwe yatugambye ku mukutu gwe ogwa Twitter. Gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Kaakati bwe njogerera omulamuzi okuva mu Amerika, omulamuzi amanyiddwa nga Juan Merchan, ng'ono yayimiridde mu musango
yayimiridde ku mmeeza okukozesa omusango guno ogwa Donald Trump. Omwami ono omulamuzi yavuddeyo n'akoowoola n'odalinga Donald Trump abeere ng'alabikako mu kkooti okusobola okuba ng'asingibwa ng'asalibwa ng'ennaku z'omwezi nga 10 omwezi guno. Yamugambye alabikeko mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 10 abeere ng'asalirwa ekibonerezo kye. Abeere ng'asalirwa gwe mukwano gwange omusajja nga tannaba kuba ng'atuula na ku ntebe y'obukulembeze. Jjukira obukulembeze buno wadde yabutwala tannatuula ku ntebe nga pulezidenti omujjuvu. Kati Donald Trump ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno gwennyini gwe tulimu wabadde agenda okuba ng'atongozebwa mu bujjuvu nga pulezidenti wa United States of America, President Donald Trump. Kaakati omulamuzi Juan Merchan avuddeyo n'amukoowoola mu kkooti asobole okuba ng'amusalira ekibonerezo kye ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi guno nga tezinnatuuka na nnaku z'omwezi 2 gy'alina okuba ng'atongozebwako. Jjukira nkugambye abadde alina okuba ng'atongozebwa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno ogwa January. Kati ate omulamuzi amuyise ng'ennaku z'omwezi 10 okumusalira ekibonerezo. Osanga kino ekibonerezo kyagenda omusaya kyandibadde tekirina ng'eki gye kimuafekitingamu singa abadde nga yatongozebwa dda nga pulezidenti omujjuvu mu ggwanga lya United States of America. Naye badde balina omusalira, kati omulamuzi yakoowodde n'amuyita asobole okuba ng'amusalirwa ng'ennaku z'omwezi 10 nga n'okuba nga atongozebwa ku bukulembeze ng'ennaku z'omwezi 2 tezinnatuuka. Olowooza ago mawulire malungi gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Eno keesi yashookinze nnyo. Wasazeewo okumuyita omusalira ekibonerezo nga n'okutongozebwa kwe ku bwokulembeze obwa US olunaku terunnaba kuba nga lutuuka. Tusaasidde nnyo abawagizi ba Donald Trump kubanga obukulembeze bwe buli mu lusuubo, buli mu kugezesebwa, era mu abadde beewaniridde nga mumuwaniriddeko byandibanga birungi si birungi. Kubanga si birungi gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Naye bwebale kubeerako ku Yogi Update TV, bwebale nnyo okubeerako mukwano gwange yonna gy'osinza okuba ng'otuwuliriza. Kutegeeza nti gwe atanaakuba ng'otweyungako kkirya wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko ojja kuba osobola bulungi nnyo otweyungako gwe mukwano gwange ali eyo. Tugenda kuba tukomawo tujja bawulira wa ebikomekkeredde era n'ebiddirira. Tubaagala nnyo mwebale kwekumira ku Yogi Update TV. Sharinga, likinga, subscribinga kuba kyokka ky'osobola okukolera channel eno.